Enteekateeka eno egenderedde okusitula omutindo, okuza ekitiibwa n'ettutumu n'abawagizi okudda mu kisaawe mu kikopo kino eky'ebika. Ng'Obwakabaka tulowoozezza nti kikulu okuvaayo n'enteekateeka ennungamu ezimbiddwa obulungi, eteekeddwa mu buwandiike, ffe tujja ne tuweereza naye tuli bayise, ng'omuntu yenna anajja wano gy'ajja okugoberera mu kuzimba ekikopo kino. Olukiiko luno lulina obuvunaanyizibwa obwo waggulu nga bwe mbukoonyeeko. Naye amannya abantu abagenda okutuula ku lukiiko luno era okukola omulimu guno be bano: munaffe Julius Kabugo ye ssentebe w'olukiiko luno, ng'agenda kumyukibwa Ssejjengo Sulaiman; Samuel Mpiima ye muwandiisi w'olukiiko luno. Ku lukiiko kuliko abantu bano wammanga: Haji Sulaiman Magala, memba ku lukiiko luno; munaffe Katabira David Davis, memba ku lukiiko luno; munaffe Samuel Mpoza okuva mu NTV, memba ku lukiiko luno; katikkiro w'ekika ky'Enseenene agenda kuba mukiise ku lukiiko luno; ne munaffe gwe tumanyi mu kisaawe ky'omupiira Hassan Badiruziwa, memba ku lukiiko luno. Obuvunaanyizibwa bw'olukiiko luno butandikiddewo, tusuubira obutasukka nnaku za mwezi 15 ogwokusatu okubanga butuusizza alipoota yaalyo ku mmeeza eno, twongere ogyongerayo mu kabineeti y'Obwakabaka okugiteesaako.